weekend eno ku Baba TV. Ndi mukujja ali munda awo wennyini kujja tumaze sala namaze dda maama mulete wano wabweru muyite ya rabbi ya ramina mungu ngobanange nkole ntya mpulira ebigambo bisobedde bannange maama bakuyitaani nze shifa okolawa ku Baba TV nyabo gwondeetedde nkola surprise maama nga nkyalira abakola ebirungi maama kimutuula ate ogenda Mekka insha Allah ekyo kyo yakimaze dda sombera yajja kyatinde wano nawe Allah nkusabira akuwa abakyala abalungi abatagenda kunjawukanyaako empapula ziri muno empapula zonna ezisoma Mariamu ombe sifa nakawombe Baba TV Baba TV aliwa Mariamu wane wa mama wa Masimbi 14 15 mama Kimu tugenda kulyawa mulete soda Ono ye mwana muwala Hope Shifa nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sorry I mean ebirungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukumu bwotona surprise. Hello Wanje. Nze ndi around waka ati we mulindidde ndi kulemera ku ssimu ye ndi mugiremerako tannajja naye ajja kujja nze nakyagadde ajja kujja njagadde mbeera around nga ajje nga nze gyendi Kale. ndimukubirako takwata naye nja mufuna kale njagadde oku updatinga that's it Kale nyabo. kale sebe naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze ku Arena tutuukawo we bawugira Kuki? Arena we bawugira tutuukawo netuyisaawe neweyongerayo nga olaba nga tonayisa muzikiti ojja kulaba maaso awo naye nga tonakuyisa kale waliwo kalina gye bali mu kuzimba awo wekera waliwo geti ya black ziri bbiri naye eddako waliwo kalina gye tulaba bazimba naye setulaba muzikiti ndaba ndaba blessed clinic blessed clinic ogimanyi kati mbadde ntuuse ku muzikiti ndowooza wali mpiseewo kale ngenda kuddako emabega kale naye zo surprise ataka tazireta hatataka Shifa nakawombe mu program wewunyisa omwagalwawo tunywerere ku ye tetugenda kwejjusa bino bigenda nnyuma gwe tugenda surprisinga yennyini yali mutwekubirira essimu muliwa nga temutuuka ayogera bwama yalowooza tugenda surprisinga mulala kati awo katumukubireko
tugenda kola tutya agambye mbu bwe mmala okwogera nga tumala tugiteekako ku Sande. Halo mami. Wanji nnyabo. Mutuuse. Ennyabo. Nange ndi around we nakubiridde luli nga tokwata nga mwetuli. Naye nga talina kyamanyi talina kamalu kusaala nze. Komalize saala. Kale talina kyamanyi. Katujje tumusurprising. Kale. Haya bino bisesa kati mami ali bize waka ayogera kaama. Mbwe ono talina kyamanyi mumuwulidde. Naye agambye kaamala okusaala. Agenda twala eddakiika nga 5-10. Kale naffe nga bwe tumaliriza wano. Kaamala osaala. Wali tulina we tukweka emmotoka Kale tugenda surprisinga omukyala ayitibwa Mariam. Ali wano wennyini awo next wabeera. Lwako ffe twazze dda mu kitundu ng'obwedda ali ku mulimo. Kati ffe mu kitundu mwetuli. Twabedde dda mu kitundu. Naye nga nnyumidde. Kati ye amanyi nti muwala we Jamira gwali mukolera olukwe. Yalooza gwakolako olukwe kumba olukwe lule lwennyini tumutwalira ekirabo kino. Tumutwalira ekirabo kino. Kale katutuukeeyo naye nga mbagamba nti back for me kula cakes ez'omulembe. Naye ng'emmotoka yo tutambudde na kirabo kyokka era bwe tumala okigaba tuddirayo ku boda boda. Tugenda kwerinnyira boda boda mu bitiibwa. Twagambye katujje n'ene emulumu tugigabeyo ffe twetereeze ku boda. Era bwe kitebo kigenda obba. Oza tezimala baaluuni isaaka ako tugende obudde buzibye. Tusimbudde. Neti babakone. Naye zo surprise ataka. Ekirabo. Nenga mukimanyi tugiwe ku boda. Oba kyo temunnakimanya ekyappe. Enaajawo. Tugenda up to where? Up to where? Towabaze kuba otujjawo kweri. Naye tatukubira ng'omba ate. Gwe si oyo omukazi. Tufudde. Tufudde tabanga yooyo. Laila wallahi. Tufudde. Mama. Halo. Wanje? Oza tatulabye. Wanje? Halo? Halo wanje? Ompulira oza tatulabye? Ali waye. Waliwo omukyala gwendabye ajja ku kkubo. Nayambadde atya? Ayambadde kya blaaka ku mutwe. Kya black? Ayiwa. Ah. Mwamuli side ki? Ananga. Mutebale kwanje. Tuli wano we namulaze ku nnyumba we namulaze wali ekikomero okulinga ekya black. Kale. Ayambadde. Sembere. Ndi mukujja ali munda. Kale waliwo nti omukyala wano ayogedde tubadde tugamba. Nabo gye baleko. Mama. Kama tutaasi. Sema. Mujye baleko bannyabo. Apakinge wano. Mutatusonyiwa katusembezeeyoko. Sembezaayo. Awo wennyini. Kati rabayo ngenda muleeta nga mugamba nti okitegedde.
mujebaleko temubitegeera bana surprise kirabo anti musirike ngenda mukubira Halo? Hajjat omaze osaala? Namaze dda maama. Oba mundeetereko wano wabweru. Ofune kyo obenga alina kyamulaga wano wabweru. Bamuleete wano wabweru muyite ojje naye. Kati kwata nze kansembere wali gwe kwata reaction ye. Mulete mujje wano waliwo abeekwese wano abalala. Abange. Ya Rabbi ya Ramina Mungu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kete. Maze. Ya Ramina Mungu banange nkoletya. Banange nkoletinze mama. Alhamdulillah ya Rabbi ya Ramina Mungu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Mama Kim. Alhamdulillah wanange. Tulire ebigambo bisobedde bannange. Jalla Jalalu. Adama nyaleeta gwe. Ama mukwatireko. Tayina maanyi kati Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah, alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah, bosingo kumanya. Ya Allah. Banange ntende ko mama bakuyitani gwe. Nyange nkanisokula mama. Ndeta hajala mama ku surprise nze. Nkola ku babati sanyusa okulabona mama ye basiti wangu omulungi mama tata nze Allah simanyi kyabakunkolerera bannange oba mumpeere ky'omwana wange byonna ebisinga ya Allah byonna byayagala mu nsi Allah mumpeere Allah mugulira amakubo Allah muwe ejjana Allah muwe ebirungi Allah muwe abakyala abalungi n'abaana abalongoofu ya Allah ebigambo binteddeko nange binteddeko mama bakuyitaani nze Shifa okolawa ku Baba TV nyabo gwondetedde nkola surprise mama nga nkyalira abakola ebirungi
alamina taata wange n'amagulu ganteguse bannange kantulemu sikyalaba na mulyango gugiyingira bannange namwe nga mundidde mu olukwe mama wange arabi alamina mungu masha allah alhamdulillah ya rabbi alamina mungu jalla jalalo allah oli mulungi era oli mulungi allah wange byonna empapula ziri manyago buli kimu alhamdulillah rabbi amina ebigambo byenjogera sibiyina bannange naye allah yasinga okumanya mama kimutuula alamina mungu mukyala mama mwana wange nyabo nga nsanyuse mama nga nsanyuse abaana bayigiriza kukola nnyo empisa webale kubaawo bakuŋŋambyeko ebirungi bingi alhamdulillah ya rabbi bo bebaza maama bagambye katono naye kasiime Jalilu wange banange nsanyuse maama nsanyuse nyabo nsanyuse alhamdulillah banange mbasabira naye kinsuseeko maama kinki nyabo alhamdulillah ay allah pera abaana byonna ya allah otuwa obulamu obulungi ya allah obagulira amakubo ya allah obagiremu emisanvu gyonna mu kkubo ya allah simanyi allah oli mulungi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar wala quwwata illa billah saba allah okkirize duwa yange abaana bange saba okkirize ya allah bagulira amakubo ya allah alhamdulillah allah oli wa buyinza emmotoka eno eri mmanya ga mariyamu Masimbi mweri empapula zonna mami ziri awo twajetikira okuva Dubai netugitambuza ebbanga lyonna tukukuta fenna n'omukyalo oli abaana bange nsaba allah bannange netujetikira mpaka gitambuza mwezi nga mulamba lwe twali tujja luli ate revenue ne batagifulumya ebyenamba plate biki twali twagala ogireta ku birthday netugamba birthday keite byonna babikole ate mami waliwo n'ekirala kye baŋŋambye mami bakuwadde hijja ne bagamba omwaka guno ebaba baguddewo ogenda omwaka guno mami ku hijja alhamdulillah rabbi amina ya rabbi ye mami bakuwadde hijja halo alhamdulillah rabbi amina halo alhamdulillah rabbi amina bannange byenjogera sibiina mwanange basti mwanange Jalilu bannange nsiimye bannange nsanyuse bannange simanyi baana bange ya rabbi ya ramina mungu mukama goli wa buyinza ya allah tuwa obulamu obulungi abaana bange bampeere ya allah bagulira amakubo gonna obagira emisanvu mu kkubo allah nsaba okkirize ya rabbi ya ramina mungu nehijja bagimpadde nehijja mami alhamdulillah hijja inshallah omwaka guno bwe tayingiramu kintu kyonna wonna halo mama wange halo mama setegeera oba munkute naye nze sibitegeera ninga atavugangako ndaba nga atagimanyi ya rabbi bannange sigitekimwaliriddawa olira nabo abaana bo basanyukidde keeke yabonese muwala kufuna surprise fanyuse mangu bannange muke tugende eka mama tugende ewaka nga bwagamba tugende eka mama tugende eka halo wali wuli agenda givuga wanji mami wuno ndi naye bannange wanjita mama
essanyu linsusse Amakulu agenda givuga wangi. nyabo mwebale Mama nteebiyo bale. Mami ne Hijjanji mugambye. Olumuleese olulabye. Nayogera erinnya lyo. Semakulu agambye ayinza obutasobola gyevugira na givuga tugitwale wali ewaka. Twagala kujjawo ku picha onaayitewo. Wanje? Network anti ebadde egaana. Olulabye. abaana bange alhamdulillah bannange mbeebaza bagambye happy new year bakwagala nnyo gyenvudde yonna bamujjukira nange mbaagala nnyo nange mbaagala abaana bange bannange mbaagala kwoli halo iye yingidde wanji ya Allah Kakeerye. alhamdulillah akutegereddewo ya Allah eno nno kakyasimbukawo mami wamma omutegedde akuwadde surprise eno ani basti Ssozi omugalanda wa Mariam taata wange batti ya rabbi ya ramina Mungu simanyi naye nsaba Allah ono Allah musaba taata wange basiti wange basiti alhamdulillah baana bange mama nsaba eganye okuyitawo kwali giramu eno itereze eriko etebengeza okweggala etuuse ewaayo Jalilu etuuse basti Ssozi mulimu fulu tanka n'amafuta alhamdulillah egenda mbalaba bannange basti wange bannange mama muyingire mami anti ebifaananyi binyumira wano wabweru sikyabitegeera tufune akakeeka tutuule wano alhamdulillah mama bannange Semakula jamu empapulo jamu n'ebyaffe byonna anti fe tuddirayo ku booda tuze n'emmotoka emu tetuzze na bbiri jamu ebyaffe tuddirayo ku booda amami tujjali katulinye naffe ku booda tujjirayo ku booda mutuule wano muje mutuule mama kimutuula mayani tuule omukeeka gazi abantu naffe tusanyuse bannaye mami okulabako salaamu aleikum konzi UBL obudde bwe tugisanga batutunira batugamba mukulikeeyo ofe naffe twavuddeyo ya rabbi essanyu linsuseeko kubanga nebugiyanina alhamdulillah bannange nsanyuse bannange basti wange omugalanda wa Mariam ye basti yakikoze ye basti eyakikoze nno talina byakwogera ali kunaasirise naye nyini tabiina basi mb'okola byafaayo tolina bigambo akola bikolwa mami kamale kusaala ekikulu nnyo ekyo kati nno ngenze ne mugamba anti byonna bitusobedde ne tugamba abarapinze tutuuse ne tugamba biri baba babiraba alaba mudda katumuleke aleese ono nga mga mami omaze osaala kati mundeetere wano wabweru nina ne bannaabalala tumusurprising nagaye muleete
bwaseka ng'asekerera ono gwaleeta kati ono wenkugambidde baneetabanga tumusanze ono bw'alabye emmotoka agambye emmotoka yange ekirabo kyange ne tutya ne tugala tufudde omugole ate tumusanzidde ddala wano kwe kukubira kati bwe tutuuse ne tugala nedda kaafulume straight nga ndi obudde budduka buli kuziba ebifaananyi biba bifa kyenvudde mugamba omugole muleetere ddala wano wabweru muleete kumbe ye yeyeereeta nga tamanyi nti yeye omugole olwaleeta omugole kati wentegedde nti omugole akimanyi ndabye naye akutte essimu omugole anti ngenza olaba asinapinga naye nga omugole bweba surprise nga tagimanyi nga asinapinga tusanyisa obbalaba mikwano ninga nno nze nyinimo ndi mukwaniriza naye nga ebigambo bimubuze yakoze surprise ebigambo binkweddeko mpulira maama wange mama ali mu kusaalayo wano laaka ani jangu mbuzeeko buza ku mukanada basti wange nze noda mwana webali mwana ogamba otya noda ndikirya mwana tuli masadi mwana ayani ali atya ayani ali atya ayani mulungi happy new year kirabye olabye antu bagaba ebirabo happy new year waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh bane tuyenze surprise yaffe nze mama Hakimu mbadde nina okubeerawo mugamba wolabye ekirabo gwasoose okulaba ekirabo neŋŋamba bannange muvaayo emmotoka yange ekyame kati abadde agireeta naafa nalowooza nti nno yenze ate nabange mbadde sikimanyi ndabidde awo Allah yanfulumiza ogambye bulijjo osekerera betubikolera bulijjo nsekerera nga baba basiwuse nga yabadde ku kintu kiteyambadde nereero nze naawe toseruka leero kinguddeko essanyu nange omuntu atuuka nga ebyo byonna tabimanyi nenge essanyu naffe kennyini obunkenke bwe tubaako obulabi kubanga tulina mwendabye nga bambi mukidde gamba wali ojjambusa ntwagala efuneko wadde kakoloboze surprise Hajjat bannaye kyakoze kyekisiga bannayo agambye kasooke essanyu alizeeko eri Katonda mwogere naye wuuno kwali mwegambire gwasoose osindika omuntu najja ku muzikiti olwo omuntu genda be ku simu n'agamba nga sibalaba ndooza adde anoonya balala Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amen. Tulikola okusala keeki. Daba buzina bakeeki. Wajajati. Happy New Year. Ate ogenda Mecca insha Allah. Ekyo kyo yakimaze dda. Allah sabukirize ebiwazange. Ya Allah bana basti wange omugalanda wa Mariam. Wanange bati. Sembera Hajjat apinde wange. Bati wange. Nawe Allah nkusabira akuwa abakyala abalungi. Abatagenda kunjawukanyako. Akuwe n'abaana abalongoofu. Akuwe ebirungi byonna ya Allah kuwe mikwano emirungi akugirawo emikwano emibi agikasuke wala emiri akuwe mikwano egikuzimba ate nga mirungi taata akuwe ya Allah alhamdulillahi rabbil alamin basti wange sina byakwogera naye nsaba Allah n'ow'obuyinza Allah n'ow'ekitiibwa taata wange akusasule naawe akuwa abaana abalungi nga gwe abalikolera ebirungi nga nange bw'olinkoledde alhamdulillahi rabbil alamin akubeere abaana abalungi abatali kujuza nga basti bw'otanjuzizza alhamdulillahi rabbil alamin Allah nsaba okkiriza edduwa yange
nsaba okkirize omwana wange omugulira amakubo abeere muganzi yonna ku mirimu gy'akola eri bakama be abe muganzi eri banne babeera nabo basiti wange nsaba Allah akkirize oli namba emu ata wange alhamdulillahi rabbi amina taata wange siina bingi munnange byakugamba kubanga obimazeeko olunaku lwaleero obimazeeko emmotoka tebazikizza oba eri ebiwalala tebagizikizza olwokuba fulutanka ya rabbi emmotoka etuuse bulungi ewaka aganje eri bakamabe eri ku mirimu gyakola yonna eri banne babeera nabo balema omuteekako omumwe abeere nga basiti muganzi eri banne bonna eri ku mirimu obiwulidde olabye ppate bweguddeko nsose nekkubira nga tokwata gamba nakkedde tuli bakwano ba Hajjala twagala kumuwa surprise naye tubadde twagala omuzze mangu ewaka konze kumeka nti ku 10 konze nedda ebe 11 era mupatizza nnyo simubuulirako nno bwenyomba era nagambye kuuma ekyama toyogera wajala nze ndi kuboda ngenda oli ludda waye gwe yanguwe wakaera kenkusooka omugole yeyekati twagambye amanyogero olumu nanywa kacyayi alhamdulillahi rabbil amina olaba dadi waffe dadi bati dadi waffe empapula ziri muno empapula zonna ezisoma Mariamu zemusumululire muzindage Mariamu Masimbi rabbi yaramira Mungu teriiko naaga manye bazigaba ne basigaza zino empapula nga zaabo babikola nyabo nsomera amanya gasoma ki amanya galiwa ani ono nakano aji Mariam omubwati alhamdulillah maama wabalenza abakola ebyafaayo enono yali ya mukulu basiti kwadda njikaddiza alhamdulillah basiti agiremu obulungi wallahi azigiremu obubi obugirimu ampeemu obulungi ya rabbi tata saba Allah akkirize kadi yeno yeriwa yeno yennyini waliwo ne buno anti kati kadi bibeerako online siko babiteeka URA nogenda no downloadingayo ndaba tebakyatuwa kadi nga ziri ebyedda tebakyagaba kadi no printinga kubanze mprintinga bu printings logbook bwebite no bijjayo mama goga ba surprise nange ojindete bakuyitani shifa nakawombe sifa nakawombe Baba TV aliwa malimu ya mwane wa mama wa masi kimu wangaliwa ya rabbi basti wange toyina joto ntuse era tusaleke era munange tusaleke twesa ko salete plate ya soda muleteyo oba bili kuno tuyinako akasente kaffe tuyina na wano tuyina sente kuno mulete soda gino 6 7 mama 8 enyabo 9 enyabo 10 mama 11 enyabo 12 13 14 15 mama kimu tugenda kulyawa 17 18 19 abiri mwemu kubirabo biryate ne bateeka munaziro 23 24 25 kano kabaleka mulete soda banange abantu banywe wano bagambye enyabo happy new year our lovely man Mariam Masimbi, we love you so much
bagenze. Bagenze okuleta baleete soda kale keeki. Era. Bale maama neyansisa nyabo. Olabye maama. Maama wange. Ebintu bya Katonda. Kyobola Katonda akola mu ngeri ye, mu budde bwe, mu time ye, mu kiseera kye. Kaseera. Kaba tekannatuuka. Yes. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah. Namba. Bannange. Era hijja. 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 Naye nno Mama Kim ne byenjogera sibirina bannange munsonyiwe. Ebigambo bimpeteko. Kituufu basale keeki tubale Hajjati okuva ku mmeka. Zibye mwagala. 3-0 tusale 3 nga tukka. Kale 3, 2, Jalila 1, 0. Happy New Year! Alhamdulillah. Tusale keeki. Amina. Mayane tusale keeki. Ajala savinge. Ajala kama ndi katikati. Bannange mugenda tuteekako ku Baba TV ku Sunday ziba ssaawa 9 ez'emisana. Onkubiranga. Ngenda kukubira Hajjati. Onkubiranga maama wange. Olwobanga njogedde biki? Osanyuse ebituufu. Abatutuma batera owa obubaka naye ono eyatutumye bulabika bumuweddeko. Taata wange. Omugalanda wa Hajjati olinayo ebigambo bye? Mariam omu bw'ati oyo. Taata ayani. Alhamdulillah. Halo. Tetutwala Hajjati. Tulirako wano. Tuli bangi. Tulirako wano teri aparkinga. Tetuparkinga. Tulirako wano eno. Halo? Halo. Halo? Webale surprise yange. Oneguddeko katini. Yes, nibane ninda kyakunywe kwase nnyo ntanti. Ndiye eno eliko. Teriko. Kwata ne keeki ta maama. Twatuuka nga tetumanyi surprise lweriyo. Bannange muludde nga mukimanyi. Nga tetumanyi ddi lweriyo nga letutegeka okujja nga baga emmotoka leero ate tefulumye mu bondi. Ate ne tuyingira weekend yali efuluma Friday ate weekend nejja ne tugenda mu nnaku enkulu ne buli omu kamu. Atutte tayongera ng'agenda. Tolya ya muno. Mulinja kyoda. Kale mu Debbali abafunye mu Debbali tukole empisa. Buli afunya Debbali. Muwulidde. Abatannafuna ate basembere. Anti bale tebalina empunye. Omulese kumeka. Ngambye kankuseeko olabe ku mukolo. Taata wange ali wa bati. Banaye network abadde emikolo ogirabye. Taata wange bati wange nga simumonako. Network kyeyeekola. Buyite wali muno ne soda. Emikolo tuli mu mikolo eno. Oyo omwana ono kwata. Bambi saagala afunye ate n'aduga. Ofunye soda? Ani atannafuna? Kiki otannafuna? Mbakuwe. Ani atafunye keeki? Mufunye mwenna. Mukale maama. Kiki otafunye?
atulaba Basti tata Basti wange mama network eganye nkulabe ebigambo bimpeddeko taata wange lwaki lwotandika okwogera simanyi n'omusayi guye gwagutta ndowooza sibimanyi alhamdulillah taata Basti wange Basti nsaba Allah akkirize ya rabbi saba Allah gula amakubo gonna kugirewo emisanvu buli wamu buli kimu ya Allah akujuliza akuwe musera akujuliza akuwe musera. Okay mikwano abatulaba ku Baba TV tusembedde okubanga tubasiibula network eganye yatutumye obubaka bwe nja bubateerawo ku screen awo bulabika naye ebigambo bimubuze. Program ebawo ku Sunday ziba sawa 9 ez'emisana. Ye kala jatiye katukoze wadde wafe mama mutwebalize taata wange oyo taata wange nakimugambidde wonna ddanga sinnajja ne mugamba webale kwagala mama muneebuukako nange bweri mukola naye nga abatulaba ku Baba TV mikwano mwebale kubaako namba zaffe oyita ku +25 kuba rongo namba n'owo omuntu Kawundo nadduka nayo koppa bulungi enamba Kawundo egwa mu mikono gya Shifa nga kituufu ye Shifa g'okubidde essimu koppa enamba bulungi waliyo abeeyita 6702562157 bambi zikoppe bulungi enamba olitajja sikolera business ku Messenger oba Facebook ku namba ya simu okwo kwe twogerezeganya. Waliyo munanga bakola abantu ebyekiyaaye n'agamba era ngenze Shifa kati oliwo bamuwa Kawundo ya Hajjati n'agenda n'agitema sipeya n'agibba naye nga mikwano tubaagala nnyo naffe tusanyisa okulaba kwa Hajjati twali tumulyako bingi birungi byereera ate Hajjati abantu mbagamba nnyo nti munnanga omuntu era ebintu babikolerera bamanya nti okumbeerako buluwenga ebintu ne bagamba nange Shifa bakole ki babimpe bibaamu Katonda bibaamu okukolerera bibaamu okwewaayo n'okukiwa obudde n'obugumiikiriza era munnange kuba Hajjati naye nga yakuteereddeko olugendo lwe abamu oyinza n'okugamba hao nze simalaako nze siyinza mmalako ku buvumu bwe kati buli muntu abantu abasinga baba baselebrating ne wabaawo story mabegaawe babayiseemu era munnange alhamdulillah amina ne hijja bagikuwadde Hajjati ya rabbi alhamdulillah wangi nyabo enyabo so encha enyabo waliwo oli omukyala ndaba yakajja aye katanalya keeki ebelevi enyabo kale maama wange bannaye tetukuwulira mumyutinze wamwe mumpulira eyo teyogera ntalina earphone agambye atya Magambye mujja musanyukira moto yange ndekolera muno gwe bakuwadde nyabo ne keeki olidde amina ekolera mu earphone naye nga bannaye mutukkirize tusiibule kubanga tugirayo kaboda Shifa na Kawombe mu programu weewuunyisa omwagalwawo tunywerere ku ye tetugenda kwejjusa naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibinde birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwokumukomo bwotona busurprise weebale nnyo weebalire ddala Shifa na Kawombe owa programu weewuunyisa omwagalwawo okujja okutwetikkiranga essanyu weetuli nnyo